In fact, njagala nnyo mubuuza ebibuuzo, asituka nsongemu olugalaati oba ŋŋegezeemu nga bwe yakola Kasuku. Ah, nja beera ku nsonga eyo mpaka lwalimbuulira afuna atya award mu nnyimba ezitaliimu nga ezirimu weeziri atya. Waaligaana, tetulijja kuva ku argument. Ne bwaligireeta ng'agyetisse ng'engule, ne bwagijja entebe, nja mumubuuza, kulikayo naye ofuna otya award? Awo bwe tujja beerawo. Nze Ikyuli, onyiige, omutima gukulume, naye nga nze neyongera kubuuza bibuuzo biyiga kunyiza. In fact, njagala nnyo mubuuza ebibuuzo, asituka nsongemu olugalaati oba ŋŋegezeemu nga bwe yakola Kasuku. Ah, ensi etegeera Eyikyuli kyeki, naye yakitegeera tasobola nsanga nambuza neyeyongerayo. Nze sinze Kasuku ng'onkuba otya, omanyira otya nti ongezeemu oluyi ng'oli mukwano? Era waliwo abantu abasobola oyo nonsense. Nze Ikyuli ng'osituka ng'oli muyimbi ng'ongezaamu oluyi, woba okomye okuyimba ne bwawaadi woba okomye kwaba bwotegeera nti ate Uganda ndala. Era nze mbasanga nkukwitisazinga nenkusanga ndabe kyogenda okukolawo. Tewali alina kyakolawo, ayitawo mpola mpola. Bw'oba oli muyimbi ng'olabika oyina amaanyi, ogezanga nkwitisayizize n'osituka n'onsonga n'okunziimuula obuziimuuzi, ogenda kutegeera Uganda kyeki. Ojja kutegeera abafuga be baani, otegeere nti omuyimbi kantu katono weekati mu system. Ojja kutegeera nti okuyimba kitono. Ozanya n'Eyikyuli oyo wano wabeerawo ko waggwe mu babanda olyoka osongemu. Naye beeyipi okujjanga mu kamera ne weeyogeza ebintu ebiri bogus, oba ofaaki? Na nalabye olinga akaaba nti bafumbe maama wo nti alinga jjajjaawo, kyokka ate same time omutadde mu kamera naye era nga woolaba maama wo era alinga jjajjaawo, which is not bad because nange ndi jjajja. Kati maama wo maama wo nange, who looks mo jjajja? In any case, oyinayo omwana, kati kitegeeza era maama wo jjajja. Omuntu era wagamba jjajja, why are you bitter? Ekyo nakyo kikukaabya mu bantu. Someone comes and even says your mouth, really touch my mom. I say, I told you I don't take nonsense of my mom. Leka naawe. Kati you didn't kill anybody. Abantu bayogedde ku maama wo, but you didn't kill anybody. Why are you always giving empty impression? Mbuzi, I told you ekintu ekiri text my mom. Ekyo era tagala bamwogereko. Leka naawe mukwano. Maama omutadde mu kamera, gwe wennyini gw'omulabisa, owoza bamuyita jjajja, naye nga bw'omutunula mu reality naawe. Why are people explaining themselves? Mbomanyi twakulanga mama wake mwakala nnyo, twakulanga embeera nemukubanga ali bubi. Of course, kubanga si engineer, si pilot, enkumbi ekaddiya. Yes. It's like now my sister and uncles and naye mwagala nnyo. Mami, let me tell you this. So long as I'm going to live, I'm going to love you. Mama, of course, era gw'olina okwagala. Why are people doing obvious things? Kati nyinza okudda, Tabulika, I love you so much. Of course, it's my dad. I must love him. Why are you saying the obvious? Ekitegeeza gwe atayagala ndabika maama wo gy'alabika. Wandiyagadde alabike mu bulala. Yes, you're doing a disservice to this woman. Omutadde mu kamera, then you are talking rubbish against her. Maama wo omujja eri omutadde mu bantu, ate otandise okweyogeza yogeza. Kati buli woyogera nga abantu bapaying attention, buli woyogera nga kwegamba kyabadde nga yigwe wennyini amutadde mu miguwa. Era mami ati ne bakuvuma, kyokka nga mami ali wano. Kati nga buli muntu abadde tabimanyi nga paying attention. Agamba naye ono ye mami we. Kumbi yali emusse. Yes, ebintu byedda mu kinaana obimanyi. Of course embeera yalina kubambi. Kati why are you olinga, stop this nonsense of explaining where you come from. Bannange, waliwo n'abaana b'abagagga, tukole tutya? Kati omuntu atalina nnaku takolenga kintu, abantu nannyonnyola ennaku n'ova ku mukolo nga gwonna tolina kyowulidde. Twasooka ensi netukuba netudda ensi netunyiga. Bannange, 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 mikwano, naye nga kati okaba obwajjajjabo bubi. Tebagamba you abusing me in disguise. Ndi jjajja kibi? Can you cry mbu maama we jjajja? Of course ajja bajjajja anytime. Already she is. Oyina omwana, that means maama we already jjajja, so why are you crying foul? In any case era ajja kufuuka era jjajja. Kati obwajjajja bubi? Kyotegeeza bajjajja bo tetuveewo.